on it. Bw'oba wagenza oteekako wa chocolate oteekako bu sweet bw'obanga batandise okubulyako buli kye balyako tegusobola kuleeta okujjako ng'ate gw'otaddeko gw'olina gulabirira bulabirizi buli kaseera ng'oguvujjirira bayinza okukusoberera ne babiryako ogenda okulaba ng'omuti gukaze tegulina kye guzaalayo nga ggwe. If you put something on it, whether sweets, whether chocolates, when they eat them, they can't be brought back unless you put back more. So there's nothing, it gives birth on its own. N'ebimuli bye bateekako si gwe gubizaala. And the flowers that are there, it is not the one that bears them. Nsuubira gwe tolinganga Christmas tree. I expect you're not like a Christmas tree. Gwe bapakirako ne bamuwaayiriza buwaayiriza ebintu bye bamutaddeko naye nga si bibye. Onto which they put things and they falsely accuse him, but when the things on it are not its own. Kati Katonda tatusuubira kubeera nga Christmas tree. So God does not expect us to be like a Christmas tree. Katonda atusuubira okubeera emiti ate emiti emiramu. God expects us to be tree and trees that are living. Emiti egisobola okuvaayo ne gibala ebibala ate ebibala ne binywerera. Trees that can come out and bear fruits and the fruits remain. Kana kino nkyogere nga bukyali. Let me tell you this early. Teri muti muto gusobola kubala kibala. There's no young tree that can bear fruit. Ne bw'olisiba mu nnimiro ng'ogulinda. Even if you spend the whole day in the garden waiting for it, omuti omuto tegubala kibala. a young tree cannot bear fruit. Muti gulina kusooka ne gukula. A tree must first mature. Ne gubeerako n'ebintu bye gugumira tugenda kulaba awo mpola mpola gye bujja. Then it has some conditions it bears, as we are going to see as we go on. Gulina bye gusisinkana. There are some challenges it encounters. Ne gutwala time ne gukola mu risiki nga guli eyo mu ttaka obuwuka embeera ebintu bingi ebirumba guyitibwa omuti. It takes time, it risks when it is a seed in the soil. So many things attack it. Bwe gukula ne gulyoka gubala ebibala. Then after maturing it bears fruit. Kati ng'omwana wa Katonda oteekeddwa okulaba nti otuula oba oli ekigambo ne kikukuza osobole okubala ebibala. As a child of God, you must sit and eat the word to make you grow mature, that you may bear fruit. Omuntu asigadde nga muto mu mwoyo tasobola kubala bibala. A person who has remained immature in the spirit, they cannot bear fruit. Mugende mubale ebibala si mwe mwannonda wano kati Yesu akomandinga bukomandinzi si mwe mwannonda nze nabalonda ekyabalonza kubala bibala. Go and bear fruit. You're not the one that chose me, but I chose you. So Jesus is just commanding. The reason why I chose you is to go and bear fruit. Mukama mulungi yeebazibwe. Praise the good Lord. Ebibala nsonga nkulu nnyo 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 nnyo. Fruits are such an important issue. Eri buli mukristaayo yenna. And to every Christian, ebibala nsonga nkulu. fruits are so important. Ate eri omuweereza. And unto a minister, era ebibala nsonga nkulu. still fruits are so important. Mu kitabo kya Kuva, in the book of Exodus, kantandikireyo waggulu nga ngenda nzika mpola. Let me begin from there as I go down slowly. Mu kitabo ky'Okuva essula ya 28, Exodus chapter 28, Katonda alaga Musa engeri gy'abatungamu ekyambalo gye bakolamu ekyambalo eky'Abaleevi. God shows Moses how they had to sew the garment of the Levites. Mu lunyiriri olwa 33 agamba bw'ati. Verse 33 he says, era ku kirenge kyagwo olikolako amakomamawanga aga nakini n'ag'effulungu n'ag'olunyuufu okwetooloola ebirenge byagwo n'endege eza zaabu wakati waago okwetooloola. and upon its hem you shall make pomegranates of blue, purple and scarlet all round its hem, and bells of gold between them all round. Endege eza zaabu n'enkomamawanga, endege eya zaabu n'enkomamawanga ku birenge eby'omunagiro okwetooloola. A golden bell and a pomegranate, a golden bell and a pomegranate upon the hem of the robe all round. Era gunaabanga ku Alooni okuweererezangamu n'eddoboozi lyagwo linaawulirwanga bw'anaayingiranga mu watukuvu mu maaso ga Mukama, era bw'anaafulumanga aleme okufa. And it shall be upon Aaron when he ministers, and its sound will be heard when he goes into the holy place before the Lord, and when he comes out, that he may not die. Ekyambalo kya Alooni Katonda ng'agamba Musa engeri gy'abaakikolamu. The garment of Aaron, when God was telling Moses how to make it, akikozesa magezi. he uses wisdom to make it. Agamba eri wansi ku kirenge. He says on the hem down, egenda kubeerayo enkomamawanga ng'ogenda otabika
zaabu n'enkomamawanga, zaabu n'enkomamawanga. Enkomamawanga ekiikirira bibala. You're going to put pomegranates and gold, so the pomegranates represent fruits. Kyaba ategeeza. What he means, omuweereza yenna ateekeddwa okubeera ng'aweereza ng'abala ebibala. Every minister must be ministering when they are bearing fruit. Era agambye, Bayibuli egambye, And the Bible has said, bw'anaayingiranga when he enters, ng'ajja awatukuvu, awatukuvu, coming to the Holy of Holies, ziteekeddwa okubeera nga zivaamu saawundi, enkomamawanga ne zaabu nga bijja bikubagana, bivaamu eddoboozi. the bells of gold and pomegranates must be producing sound. Bw'aba tayambadde nga tebiriiko nkomamawanga, If he's dressed in robes minus pomegranates, Olunnyo lwa 35 lugambye verse 35 has said, waliwo okufa. there's death. Omuweereza nga tabala bibala, A minister who doesn't bear fruit, Katonda alinga gwasazeyo agamba bwe yeepampalika waliyo okufa. God is like saying when he goes to minister minus bearing fruit, there's death. Kati awo kiraga obukulu bw'ebibala. So that shows the importance of fruits. Ebibala nsonga nkulu. Fruits are such an important issue. Katonda abyetaaga God needs them ku muweereza we. upon his minister. Bijja bivuga biveeri nga bijja bivuga nga ajja ayingira. They go on producing sound as he enters. Bye bimuggulirawo olujja okusobola okusemberera Katonda. They are the ones that open for him a door to draw nigh to God. Bwe biba tebiriiko If they are not there n'asembera Alooni and he draws nigh to God, Aaron, agambye waliwo okufa. they have said there's death. Kati ensonga ey'ebibala nsonga nkulu. So the issue of fruits is such an important issue. Tusobola okufa mu mwoyo We ne can tusigala die nga tutambula. spiritually and we remain alive walking. Ekisobola okutufuula nga tuli connected ne Katonda kubeera nga tubala ebibala. What can make us to be connected with God is to be that we are able to bear fruit. Njagala kugenda mu kitabo ky'Abagalatiya essuula ey'okutaano. I want to go to Galatians chapter 5, Kanyweza ensonga ey'ebibala. establishing the issue of fruits. Bagalatiya essuula ya kutaano kansandikire ku luno lw'omanyi olw'19. Galatians chapter 5, let me begin with the verse you know very well, and that is verse 19. Lugamba bwe luti. It says, Naye ebikola by'omubiri bya lwatu bye bino: obwenzi, empitambi, obukaba, okusinza ebifaananyi, okuloga, obulabe, okuyomba, obujja, obusungu, empaka, okweyawula, okwesalamu, ettima, obutamiivu, ebinyumu n'ebiringa ebyo nsooka okubabuulira ku ebyo nga bwe nasooka okubabuulira nti bali ababikola nti bali abakola ebiringa ebyo tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. now the works of the flesh are evident, which are idolatry, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outbursts of wrath, selfish ambitions, dissensions, heresies, envy, murders, drunkenness, rivalries, and the like, of which I tell you beforehand, just as I also told you in time past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Olunnyo lwa 22. Verses 22. Naye ebibala by'omwoyo kwe kwagala, okusanyuka, emirembe, okugumiikiriza, ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu, okwegendereza. Ku biringa ebyo tewali mateeka. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. Awo waliwo ebibala eby'omwoyo In that mwenda. verse, there are spiritual fruits, 9 of them, Katonda by'atusuubira ng'abaana ba Katonda abagenda okusikira obwakabaka bwa Katonda okubeera nga tubibala. which God expects us as children of God who are going to inherit the kingdom of God to bear. Teeka It is a law, it is a must. guno omuti ogwa Yesu agusuubira okubala ebintu bingi. Tegulinganga muyembe nti gubala muyembe gwokka, gubala mucungwa, naye guno agusuubira okubala ebibala 9. This tree of Jesus, he expects it to bear so many fruits, not like a mango or an orange tree, but he expects it to bear 9 different types of fruits. Naye nga tannaba Pawulo okutuuka ku bibala 9, But before Paul reached the 9 fruits, asooka n'atumenyera ebikolwa eby'omubiri nga byo biri 17. he first mentions to us the acts of the flesh when they are 17. Era ng'aga nti abo ababikola tebagenda bisobola okubaziyiza okusikira obwakabaka bwa Katonda. And he says people who do such, that can hinder them from inheriting the kingdom of God. Naye olubimalayo bw'ati But after finishing them, n'atandika okumenya ebibala eby'omwoyo 9. he begins mentioning the fruits of the Spirit, 9 of them.
Mukama mulungi yeebazibwe. Praise the good Lord. Ebibala omwenda The 9 fruits eby'omwoyo of the Spirit, bye bisobola okusangulawo ebikolwa 17 eby'omubiri. they are the ones that can erase the 17 acts of the flesh. Ekisangula ebikolwa eby'omubiri 17 What erases the 17 acts of the flesh? bibala omwenda eby'omwoyo. They are the 9 fruits of the Spirit. Ebyo omuntu kasita agenda ng'abibala. Those ones, when someone go on bearing them, Biri ebikolwa eby'omubiri 17 bigenda bikutuka kimu ku kimu ku kimu ku kimu. Agenda okumaliriza okubala ebibala mwenda nga kubiri byonna byonna amaze okubiwangula 17. after bearing the 9 fruits, these 17 acts of the flesh go on breaking one by one. By the time he finishes all the 9, then all the 17 acts of the flesh are broken. Bwe twogera ku bibala eby'omwoyo tuba tutegeeza ki? When we talk about the fruits of the Spirit, what do we mean? Tuba twogera ku mbala ey'obwakatonda okubeera ng'ezimbibwa mu bulamu bwaffe obw'omwoyo. We are talking about the godly character to be built in our spiritual lives. Ekyo kye kitusobola okubeera nga tukyusibwa okubeera nga tufaanana Katonda waffe. That is what can make us to be transformed to look like our God. Mbala ya bwakatonda ng'ezimbibwa mu bulamu bwaffe. The godly character being built in our lives. Ebibala. The fruits. Bwe twogera ebibala togenda n'onoga bibala njagala nnyo ebibala baasomesezza ebibala. Embala ey'obwakatonda okubeera ng'erabisibwa ng'ezimbibwa mu ggwe. When we talk about fruits, you don't have to go and pick fruits that they taught me about fruits, but we mean the godly character to be built in your life. Omugaso ogw'ebibala. The importance of the gifts, I mean the Mbala ya fruits, bwakatonda kubeera ng'ezimbibwa mu ffe. it is the godly character to be built inside of us. Empisa zaffe ng'abaana ba Katonda Our habits as children of God, zirabisibwa. they manifest. Bye bayita ebibala. Those are what they call fruits. Yesu bwe yali ng'asomesa, When Jesus was teaching ng'asomesa ku birabo eby'omwoyo, teaching about the spiritual gifts, mu Matayo 7 olunyiriri olw'21, in Matthew chapter 7 verses 21, atulaga he shows us. 7:21. Matthew 7:21, he says, Buli muntu aŋŋamba nti Mukama waffe si yaliyingira mu bwakabaka obw'omu ggulu, wabula akola Kitange ali mu ggulu by'ayagala. not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Bangi abaliŋŋamba ku lunaku luli nti Mukama waffe tetwalagulanga mu linnya lyo, tetwagombanga dayimooni mu linnya lyo, tetwakolanga byamagero bingi mu linnya lyo. Ndyoka mbaatulira nti sibamanyangako mmwe muve wendi mwenna abaakola eby'obujeemu. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name? And then I'll declare to them, I never knew you. Depart from me, you who practiced lawlessness. Omugaso oguli mu kubala ebibala. The importance in bearing fruit. Bano nga tebaabala bibala bagamba nti baalagula mu linnya lya Yesu ne bagoba n'emizimu mu linnya lye ne bakola n'ebyamagero nga bingi mu linnya lye. These ones never bared fruit, but they were telling Jesus, they prophesied in his name, made so many miracles in his name. Naye mbwe agenda bagamba muve wendi. That is going to declare to them, away from me. Era agamba And he says, ng'alaga obukulu bw'ebibala showing the importance of fruits, ti bukulu nnyo okusinga ekirala kyonna mu lunyolo 16. that is so important more than any other thing in verses 16. Agamba bw'ati He says, 7:16, Matthew 7:16, timuli bategeerera ku bibala byabwe. you will know them by their fruit. Olw'ekkuminitaano agamba mwekuume bannabbi ab'obulimba abajjira mu byambalo by'endiga gye muli, naye munda gy'emisege egisikula. Muli bategeerera ku bibala byabwe. 15 says, beware of false prophets who come to you in sheep clothing, but inwardly they are ravenous wolves. You shall know them by their fruit. Engeri yokka gye tusobola okubalamu okupimamu obwo bwa Katonda obukulimu ne Katonda engeri gy'akukyusizza tukulabira ku bibala. The only way we can weigh and measure the godliness in you and how God has transformed you, we look at the fruits. Ne bw'onoowoggana nti waakamala emyaka 20, myaka 30, myaka 10, myaka 5, naye Bayibuli egambye
okupima tukupimira ku bibala. Even if you shout, I've spent 20 years, 10 years, 5 years in salvation, the Bible has said we weigh your salvation according to the fruits that you bear. Katonda oba kukozeseza kirungi naye empima yaffe tugenda giteeka ku bibala. Whether God has used you, that is good, but we are going to weigh you according to the fruits. Empisa zo Your habits, awe tugenda okupimira. that is when we are going to weigh you. Enneeyisaayo The way you behave, awe tukupimira. that is when we weigh you. Katonda akuyingiddemu kyenkanawa How much has God penetrated into you? era alidde embalayo enkadde kyenkanawa. And he has eaten up your old character by how much? Muli bategeerera ku bibala byabwe. You will know them by their fruit. Okumanya obulungi bw'ensi nti nnungi bagikeberera ku bibala, n'omuntu naye bw'atyo bw'ali. To know the goodness of a country or land, they measure it according to the fruit. So that is how man is also. Abasajja Musa be yasindika okugenda okuketta ensi mu kitabo kya Kubala essula 13 olunyiriro lwa 23. The men that Moses sent to spy the land in Numbers, Bwe baatuukayo when they reached there, okumanya ensi nti nnungi, to know that the land was good, baatema ebirimba they cut bunches. ne bajja nabyo. They came with them. Ne balooka bajja bannyonnyola nti ensi gye twatuukamu nsi nnungi. And then they explained that the land into which we entered is such a good land. Engeri yokka gye tusobola okunnyonnyolamu obulungi bw'omukristaayo gwe n'emyaka gyo ne tulaba nga gibalansinga n'obulamu bwo okuggyako nga tunnyonnyodde empisa zo. The only way we can explain the goodness of a Christian and your age to be balancing with your life, you just have to explain your habits. Era ekyo ekitugondeza omuntu n'ogenda okulaba nga omulamu li omwagala. And that is what makes you soft with someone and you feel like you love them. Bakunnyonnyola mpisa zo. They explain to you their habits. Abeereka naye, They are easy to live with. mwesigwa, They are faithful. wa mirembe. It's so peaceful. Ekyo buli bagenda nga bakinnyonnyola ogenda okulanga omulandira oli atandika okugenda ng'akukkiriza ng'akukkiriza ng'akukkiriza. The more they go on explaining that, you'll see someone beginning to accept you slowly by slowly. Ne basobola okunnyonnyola tagoba mizimu yeereka ati oli nga yeera akyalinda. But they can explain he chases demons, but when still someone is waiting for some other thing. Agamba abagoba emizimu tubalabyeko. It's like we've seen those who chase demons. Naye aba ayagala kumanya kalakita yo muli eri ey'obwakatonda eri etya. Katonda akulidde kyenkanawa okuvunika obw'obuntu bwo. He's still waiting to know your character. How much has God eaten up your life, your godliness? Engeri ebibala gye bikulamu mu bulamu bwaffe. The way fruits develop or grow in our lives. Yesu yasomesa wano mu Luka we tusomye katunagenda eri 16 mu lunyiriri olusooka okutuuka ku lwokuna alaga emitendera ena ebibala bino engeri gye bisobola okubalamu okukulamu okubeera nga birabisibwa mu bulamu bwaffe. Jesus taught in Luke chapter 1 verses 4, he shows the 4 different types of levels into which fruits can grow and manifest in our lives. Ngambye Luka. Luke. Yokaana essula 15 olunyiriri olusooka. Or John 15 verses 1. Okutuuka ku lwokuna. Up to verses 4. Alaga emitendera ena. He shows the 4 different levels ekisobola okutuyamba that can help us, ne tusobola okubala ebibala. and then we bear fruit. Omutendera ogusooka. The first level, olunyiriri olwokubiri. verses 2. Leka nve ku lusooka. Let me begin from Nze verses 1. muzabbibu ogw'amazima ne kitange ye mulimi. Olunyiriri olwokubiri. Buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala alijjawo na buli eribala ebibala alirongoosa lyeyongereyongera okubala. I'm the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he takes it away. And every branch that bears fruit, he prunes it, that it may bear more fruit. Ogumu ku ddaala erisooka. The first level, Omuntu anaabala ebibala oba omutinga gunaabala ebibala. when someone is to bear fruit or a tree is to bear fruit, Okugutemeratemera to prune it oba okuguwawaagula. or to cut off branches from it. Emiti giwulira. Trees hear. Emiti giwulira. Trees hear. Nawulira omusajja yali profesa abagira ebyokulima nga ayogera ku muti. Heard of a man, he was a professor, those agriculturists talking about a tree. Naye nange nali nga tukikola nga tukyali bato. But we were still doing it when we were still young. Naye nga ffe tukola bukozi tetumanyi. But we could just do it unknowingly. N'agamba nti omuti guwulira. And he said a tree can hear. Omuti kasita olaba nti oba bw'abeera nga ffene The moment you see a tree like a jackfruit tree, ng'agaanye okubala
and it has refused to bear fruit. bw'ofuna ejjambiya You get a panga, n'ogenda ng'otemako bw'oti. and then you go on cutting on its stem. Kati naffe twasimba ku ffene nga kikula bukuzi tekigira ne bagamba kitemeko kiveemu amasanda. So we've ever planted jackfruit, it was just growing, not bearing fruit. They told us to cut on its stem so that it can produce sap. Kyemmanyi nammwe eyo mwabikolako. I know you've ever done Naye such also. bw'okitema bw'oti But when you cut on its stem, omuti gutya ne gwekanga ne gamba bantwala the tree fears and it is like they are cutting me down anytime. ne gusuula ebimera. And then Ebibala. it brings out fruits. Vakkedo kasita olabanga awawagguka nga agenda bugenzi funa omusumaali kasita okomera betu kakiga bantwala nga kisuula. When you see an avocado tree not bearing fruit, get a nail and hit it, then it will begin bearing fruit. Kati ogumu ku mutendera One of the levels, omuti nga gunaabala ebibala when a tree is to bear fruit, kuguwa kaakula. is to prune it. Naye eyo process eyo si nyangu. But that process is not easy. Nga bwe mbagambye vakkedo As I've told you of an avocado oba tree ffene nti otema or a jackfruit tree that you cut on the kano stem. goyita amasanda gabeera maziga. This you call sap, those are tears. Buli otema oti ne gukaaba amasanda guba gukaaba. The more you cut and it produces sap, then it is crying tears. Okubala ebibala tebabibala ng'otudde wano nga wooli ng'oli ku masappe owuliriza kawewo wenna weewombeese nedda bannyabo ne bassebo. Waliyo ekiseera eky'okukaaba buli lw'okaabamu ekibala lwe kisandika okuvaayo. Bearing fruit, they don't bear it when you're just seated there enjoying life in your chair. There is time of crying. When you begin crying, that is when the fruit comes out. Era ebimu ebitulumba oluusi taba sitaani. And one of the things that attack us sometimes, it is not the devil. Luno olunyiriro lw'okubiri Katonda y'abibaamu. This verse 2, it is God who does some. Olw'okuba asindika bantu akozesa bantu. Because he sends people, he uses people. Yagambye bw'ati. He has said, Buli ttabi eriri ku nze eritabala bibala aliggyawo. every branch in me that bears no fruit, he takes it away. Buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala aliggyawo. Naye buli eribala ebibala alirongoosa lyeyongera okubala. Every branch in me that does not bear fruit, he takes it away. But every branch which bears fruit, he prunes it to bear more fruit. Kale kitegeeza nti ebikuwawaagula Katonda abiteekawo. Meaning, what prunes you, God puts it there, Osobole okubala ebibala ebingi. that you may bear more fruit. Empawaagula entemeratemera eyo teba ya mirembe eyo. The way they prune you, not in a peaceful way. Tugenda giraba mu maaso awo. We are going to see it in the future. Ekisooka ogumu ku mutendera gwa kuwawaagula. One of the levels, the first level, is to prune you. Omuti ogutabala bibala bannaye gutama. A tree which does not bear fruit, you can get fed up of it. Nayina kankyasula awo mu kiwuunya. When I was still staying in Chiwunya, Nze njagala ebintu bye mmanyi bye nsinga okwagala ebisolo, obunnyonyi, ebiwuka n'ebimera. the things I know and love most are the animals, insects, birds, and plants. Obulamu bwange bugenda nnyo ku bintu ebyo. My life goes so much on such things. Bwe nsimba ekitooke, When I plant a banana, nze nnambula ekitooke. I tour it to see how it is doing. Awawaka wange mmanyi okuteekawo ekitooke nga mmanyi abantu bakiteekako olukuunya abawaka abaki n'embeera ebigere naye ndabirira ekitooke paka lwe nkijjako ettooke. When I plant a banana tree at home, I tour it and take care of it until I harvest a banana from it. Mu musana nkifukirira. When there's drought, I water it. Buli step yonna egenda mu maaso. Every step that goes on, Ndabirira emiti gyange ebyo ebintu mbyagala obulamu bwange mwebuli nnyo. I take care of my trees, such things I love them, my life flows in them. Era ebitooke byange tebabyonoona awaka. And my banana trees are not destroyed at home. Kale mmanyi abantu be tubeera nabo bakyala baana baki bonna olugira kuti olulagala ne bw'aba agira atema ebyange tebabitema. As you know, the people we stay with, the wives, children, they always want to get banana leaves from them. My bananas, they don't pick banana leaves from them. Asooka ne mbagamba saagala atema njabba wa ssente mugule endagala naye tebawulira. First told them, don't pick banana leaves from my bananas. I'll give you money, you buy banana leaves, but they don't listen to me. Kati nnunda amakovu So now I rear snails. genteekako. They are the ones I put on those banana trees. Teri atema lulagala. No one picks a banana leaf from them.
gatambulira kulinga genda gakola gati gateekako ebintu teri n'omu alutema. They keep on walking on those banana leaves, so no one picks them to use them. Nze nsalira ne nzijjako ezikuze ne nteeka wali tewali ayagala ndagala zikose ettooke lyange ne livaako nga ddene. I'm the one who prunes them, no one uses them, so my bananas grow very well and very big. Nasimba omuvakkedo nga nkyali awo twali wantu wafunda awo mu Kiwunya. I planted an avocado tree when I was still there in Kiwunya. We had a small place. Mwami Kato ateeka okuba yagulabako ne mukyala we. Mr. Kato and the wife must have seen that avocado tree. Ku lusebenju lw'ennyumba yange wenti nga ku lubalaza. Near the veranda of my house. We nafuna kapaati. That is when I got a portion. Kale mmanyi bupaati bw'omu kibuga tebugira naye nenkasenje nenteekaawo omuti gwange ogwa vakkedo. As you know, the plots in the city are very small, but I fixed my avocado tree there. Ate waliwo ekkubo erigenda ku luzzi. And there was a road besides going to the well. Abaana bazannyirawo. Children could play from there. Nenkuuma omuti. Then I guarded the tree okulaba nti abaana tebagukuula. to see that children don't uproot it. Buli lunaku nkeera amaaso nnaabiraawo buli konna ke gwetaaga nteme nkola buli kintu kyonna ne omuti ne gugenda nga gulumba gusanyusa nga gugenda gulumba guti guleeta amakoola. I could spy, take care of it. I wash my face from there. I could look at it growing. It was so enjoying as it is bringing leaves. Nali ndabye kuba n'abasajja abalima ebimuli bwe batyo. I had seen these people growing flowers. Bamanyi okugira obuyembe nga buto buti ne buteekako ebibala. Vakkedo nga buti ne They tend to get fruits trees when they are still young, then they bear ne fruit. gutuuka eno It reached a stage ne gutateekako. and it failed to bear fruit. Ne nga gujja kubalira waggulu. I was like, it will bear as it grows Ne higher. gulumba. It went higher. Ne gutuuka mu waya z'amasannyalaze. It reached the electric wires. Ne bampooninga They warned me nti ab'amasannyalaze bagenda kugutema. that the electric people are going to cut it. Naye ne gusimba emirandira ng'emirandira gigenda mu nnyumba. But it brought roots that were going deeper into the house. Gyasaayasa seminti. They were breaking the cement of the veranda. Naye nga sisobola kutema muti But I was like, I can't cut my tree okuggyako nga nguliddeko vakkedo. until I've eaten an avocado from it. Naye nga seminti oba ayonooneka nnyumba zaali za muzeeyi wange akigumire ayonooneke naye njagala vakkedo. I was like, whether the veranda gets destroyed, let my musei bear it, but me, I want an Ne avocado gulumba. fruit. Then it Ne went high, gwagaayagaagala. and it went high and grew broad. Lumu ne gugenda guyiwa ekimuli. Then one day it brought forth leaves. I mean Anjodde flowers. ebikoola buli kanaku njoola ebikoola. When I was Madamu picking ayo. leaves every day, Ninda vakkedo. waiting for the avocado Bwe fruit. gwayiwa ebikoola. When it brought Gwayiwa flowers, obuntu obungi. so many of them, Ne ntandikirawo okwewaana. I started praising myself. Ne mbaga bulijjo mugaate guli bala. Told them, you've been saying it will never bear fruit. Muguyita musajja. You're calling it a male tree. Mugulebe gumirisizza. Have you seen how it has brought forth flowers? Ebikoola byonna ne biyiika. And all the flowers dropped. N'enjera. I swept. Ne nninda oluvannyuma lw'ebimuli muveemu obuntu obujjo nga vakkedo. Waited after the flowers for it to bear avocado. Omuti tegwaleeta. The tree never brought such. Wadde okunnimbako ekivakkedo kimu. Not even lying to me with one avocado. Ne nga gutandise butandisi gubadde gweteekateeka. It is just beginning. It has been preparing. Kati banjiwangako waleeta musajja omuti So they musajja. could always tell me, you brought a male tree. Ne It's a mbagale male tree. gunaabala. Told them the day it will bear fruit. Ne gwongera omulundi ogwokubiri ne gumulisa. Second time it brought flowers. Ne gulumba eri. And it went higher. Ne nfuna omuntu ne mugamba ntemeraamu olulimi eri. I got someone and told him, may you cut off the Ne upper gumulisa. part. Then it brought more flowers. Ne buyiika. And the flowers dropped. Tegwaleetako kantu. It never bared any fruit. Ne nninda omulundi ogwokusatu. Waited for the third time. Ne gumulisa. It brought flowers still. Njera buli ssaawa. I could sweep every other time. Seminti yayatika dda. The cement had got broken. Abantu banjogerako. People were talking about me. Wasimba musajja muno. You planted your fellow male. Baganja kunoga kuno I vakkedo. was telling them I'll pick avocado fruits from this tree. Nagenda okulaba ng'omuti teguleeta kantu. Then I saw the tree not bringing out anything like a fruit. Madaamu buli ku makya. My wife every morning, Ayera ebikoola. she could sweep leaves Ebigudde mu mufulejje n'aggyamu. that have dropped into the trench and she removes Ne them. twokya. And we burn them. Tekuli kantu nakamu. Nothing like a fruit. Omuti guli gwannuma emyaka giyiseewo mingi sisobola gwerabira. The other tree hurt me. So many years have passed, but I can't forget about it. Gwambonyaabonya ne nninda. It made me suffer and waited. Ne ngumiikiriza. I was patient. Nateekako buli kintu kyonna. Put on each and everything.
gwampanga kimuli na makoola kuyiika wansi bantu kunsekerera. It could give me flowers and leaves to drop down for people to laugh at me. Kyatuuka ekiseera Time came, nze kennyini ne nsalawo I myself, I decided, ne mbagamba told them, omuti muguteme. cut down the tree. Ne batema omuti. They cut it down, Kasiriddeko wadde ekivakkedo. minus eating even a single avocado from it. Waagayagaagadde. It had grown so big and Guyinza broad. n'okundeetera ababbi ne beekwekamu. It could even bring thieves and they hide there. Ku makya kwerabi bintu. In the morning, sweeping leaves, Tekuli wadde akantu akamu. there's nothing like a single fruit. Waliwo omulokole There's a born again amaze emyaka mingi mu kkanisa. who has spent so many years in church. Ne bw'omukunkumula n'omukunkumula. Even if you shake him and shake him, Taliimu wadde akabala akamu. nothing like even a single fruit in him. Wadde embala ey'obwakatonda. Not even the godly character in Era him. nkulabula. N'amutudde okumpi mwegendereze. I'm warning you, someone seated next to such a person, be careful about them. Taliimu kantu konna tagumiikize muli bulungi bwonna. Taliimu kansiko ka bwakatonda atudde ati gw'olowooza nti olina muntu munno. Naye taliimu wadde akabala konna. They have no fruit, no godliness in them, no patience in them, and you're seated next to them thinking you're seated next to a born again. Katonda bw'atyo bw'atunulira abaana be. That is how God looks at his children. N'abawa buli kintu kyonna. And he gives them everything. Kigambo ne bakiwulira. They hear the word. Abaweereza ne bajja. Ministers come. Buli kyonna ekyetaagisa. Everything needed. Naye nga tebabalangako wadde akantu akamu bwe kati. But when they have never bared even a single fruit, Bamulisa. they give flowers. Kwe kunyeenya emitwe. That is shaking the head, nodding their heads. Olina olowooza nti akitegedde. And you think someone has understood the sermon. Katweyongereyo neme okutankulawo obudde nga bukyali. Let's proceed not to talk about that when it is still early. Okubala ebibala. Bearing fruit. Stage ey'okubiri. The second Wali stage, tugambye kuguwa gaagu, kuguwa kaagu. the first stage was pruning it. Ekyokubiri The second thing, kigambo. the word. Omuti nga gunaabala ebibala. If a tree is to bear fruit, Yokaana essula 15 onyolo 3. John chapter 15 verses 3. Mwe kaakano omaze okuba abalongoofu olw'ekigambo kye mbagambye. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Omuti nga gunaabala ebibala. When a tree is to bear fruit, Guteekeddwa okubeera nga gulungamizibwa oba nga gutuula wansi n'obuwombeefu okuwulira ekigambo. it must be directed or sitting down with humility to listen to the word. Era Befeso essula ey'okutaano onyolo 26 And Ephesians 5:26, agamba nti alyoke agitukuze n'amazzi mu kigambo. he says that he may sanctify it and cleanse her with the washing of the water by the word. Sitepu esooka The first step, kuguwa gaakula. prune it. Ekyokubiri Second stage, kigambo ng'omuntu akikkiriza. the word when someone has believed it. Siteegi ey'okusatu The third stage, mubeere mu nze nange mu mmwe. abide in me and I in you. Okubeera mu Mukama waffe. To be in the Lord. Kasita tubeera mu Mukama waffe The moment we be in the Lord, through abiding in Christ. nga tubeera mu Kristo munda. Kubeera mu Kristo. To be in Christ. Mutendera ogwokuna. The fourth level, Kristo kubeera mu ffe. for Christ to be inside of us. Awo egyo emitendera gye gituyamba okusobola okubala ebibala. Those are the levels that can help us to bear fruit. Era egyo emitendera kye gireeta mu kubala ebibala kye baba bategeeza baba bagamba okukula mu bulamu obw'omwoyo, spiritual maturity. And those levels in bearing fruit, what they mean is to grow in the spirit, spiritual maturity. Omuntu okuba nti abala ebibala For someone to bear fruit ke kamu ku kabonero akalaga nti akuze mu mwoyo. is one of the signs that show that he or she has grown in the spirit. Omuti omuto tegubala bibala. A young tree cannot bear fruit. Omuti ogukuze gukula gutya kuyita mu kigambo. A mature tree, how does it grow? Through the word. Kubeera nga guli ku Kristo, gufokasinze ku Kristo. To be on Christ and focused on him. Ate ne Kristo kubeera nga ali mu ffe. And for Christ to be inside of us. Ekirala kulya kigambo. And the other thing is to eat, feed on the word. Ebyo ebituyamba Those are the things which help us, tusobola okubala ebibala. and then we are able to bear fruit. Mukama omulungi yeebazibwe. Praise the good Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Ebibala ebyo eby'omwoyo omwenda The 9 fruits of the Spirit,
Etusomye mu Galatiya sura yokutaano olunyiriri lwa 23 that we've read about in Galatians 5:23. Bitunuulizibwamu emiti gye boogerako mu luyimba essula ey'okuna okuva ku lunyiriri lwa 12. They are likened to the trees talked about in Song of Songs chapter 4 verses 12. Mu kitabo kya luyimba essula ey'okuna olunyiriri lwa 12 okukka wansi paka ku lwa 16 naye ku lwa 13 balagayo ebika by'emiti 9. Song of Songs chapter 4 verses 12, but on verse 13 they show different types of trees, 9 of them. Emiti 9 egitunula mu bibala 9 ebiri mu Galatiya 22. 9 trees which are likened to the 9 fruits in the book of Galatians 22. Era nga ebagenda babisimba okuva eno waggulu mu Galatiya ne wano buli kimu kigenda n'omuti gwakyo n'omuti gwakyo n'omuti gwakyo. As they go on displaying them in Galatians, even here in Song of Songs, every fruit is connected to its tree. Mu luyimba essula ey'okuna olunyiriri lwa 12 okukka wansi. In Song of Songs chapter 4 verses 12 downwards. Egyo emiti gyonna egiri awo miti gya mugaso. All the trees here are important trees. Givaamu ebintu nga bya mugaso. They produce important material. Mulimu emiti nga givaamu perfume. They are trees that give forth perfumes. Kawoowo. Good aroma. Akawoowo akawunya obulungi. Good scent. Akava mu mugavu. That comes from such trees. Miti gibala bibala. They are trees which bear fruit. Naye omuti ekiguleetera okubala ebibala. But what causes a tree to bear fruit? Nga bwe mbagamye nti omuti tegubalira wano. As I've told you that a tree does not bear from here. Tigubalira eyo eri ebigusoomooza. It bears from out there where there are challenges. Egyo emiti gyonna gyonna gye mulaba egyo gye mulengera gyonna. All those trees you see and look at, giyina embeera ze giyitamu okusobola okutuuka okubala ebibala. they have situations they go through for them to reach a level of bearing fruit. Risiki. They risk. Emu ku yo gwe kennyini. And one of them is you yourself, man. Sa yonna ogulinnya. Anytime you climb it, sa yonna ogwokya omuliro. anytime you burn it, ezo risiki. those are risks. Eyo wansi okufuna byegulya. Down there to get what to feed on. Biwuka. They are insects, pests. Ekirala. The other thing, omuti ogwo okusobola okutuukira okubala ebibala gwonna. for that tree to reach a level of bearing fruit, any tree, guyina kibuyaga. Wind. there's a wind that blows towards it. Gino emiti egiri wano obudde ntugenze. These trees, olabyewo. the good thing you've seen there. Naye kale kansomewo. Let me read there. Mwanyinaze mugole wange lwe lusuku lw'emizabbibu lwe luzzi olwasimbibwa y'ensulo eyateekebwako akabonero. Verses 12. A garden enclosed is my sister, my spouse, a spring shut up, a fountain sealed. Ebimera byo olusuku lwa mikomamawanga olulina ebibala eby'omuwendo omungi, kofera n'emiti egy'omugavu. Your plants are an orchard of pomegranates with pleasant fruits, fragrant henna with spikenard. Omugavu ne kalikoomu, kalaamo ne kinamoomo n'emiti gyonna egy'omugavu, mooli ne akaloosi wamu n'ebyakaloosa byonna ebisinga obulungi. Spikenard and saffron, calamus and cinnamon with all trees of frankincense, Gwensula y'ennimiro. myrrh and aloes with all the chief spices. Gwensula y'ennimiro oluzzi olw'amazzi amalamu era emigga egikulukuta egiva mu Lebanon. Kati alagira. A fountain of gardens, a well of living waters and streams from Lebanon. Now he is commanding. 16 atandise. 16 he has started. Muzukuke mwe embuyaga eziva obukiiko obwa kkono nammwe mujje ez'obukiiko obwa ddyo. Mukuntire ku nnimiro yange ebyakaloosa byamu bikulukute. Muganzi wange ajje mu nnimiro alye ebibala bye eby'omuwendo omungi. Awake, O north wind, and come, O south. Blow upon my garden, that its spices may flow out. Let my beloved come to his garden and eat its pleasant fruits. Bw'amala okumenya wali ebika by'emiti. After mentioning the types of trees, Munyola 16 olukulu nnyo. verse 16 is such an important verse. Agolokosa mbeera. He aroses the situation. Agamba mwe kibuyaga weeri mujje mukube. He says, you north wind, come and hit. Naawe ava eno naawe kuba. And you south wind, come and hit.
emiti gyange gisobole okubala ebibala for my trees to be able to bear fruit. aleeta mbeera He brings a situation. awo zayita mu 16 They are the ones he calls in 16. okubala ebibala To bear fruit. tubibalira wakati mu maziga abantu be balyalira ebibala We bear them amidst tears. That is when people bear fruit. agambye nti muganzi wange ajje mu nnimiro alye ebibala bye eby'omuwendo omungi. He says, my sister, my spouse, a spring shut up, a fountain sealed, to come and eat fruits in the garden. bino byonna ebibala eby'omwoyo ebiri eno All these spiritual fruits which are this way, bye twalabye that we saw, nga okwagala, like love, tulaba essanyu, and we saw joy, tulaba emirembe, and we saw peace, tulaba obukkakkamu oba gentleness, and we saw gentleness, goodness, obulungi, faithfulness. obwesigwa. ebyo byonna okusobola okubala ebibala babitunuzaamu mbeera. All those fruits to come out, they flash a situation into you. bw'oba onoobala ekibala ekyokwagala, If you are to bear the fruit of love, katonda tolina ngeri gye tusobola kumanya nti olina okwagala. there's no way you can know that you have love. ekibala ekyokwagala kirabikira wakati w'okukyayibwa. The fruit of love is seen amidst hatred. bw'obanga oli mu bakwagala nga naawe oyagala, kakati awo tetulina nge gye tugamba nti omulabye bw'abaze ekibala. If you are beloved, people love you, there's no way we can say that have you seen how he has bear the fruit of love. ekibala ekyokwagala The fruit of love, bakitunuzaamu kukyayibwa. they direct hatred to it. ku muntu akukyawa, akuliko, akutwala obubi, gw'olaba nga akumazeeko emirembe, gwe wojjirayo kye bayita okwagala n'olyoka omusiiga ekiyitibwa okwagala. Someone who hates you, your enemy, someone mistreating you, that is when you have to bring out love and you smear love to them, showing them the fruit of love. awe balagira ne baga nti abaze ekibala ekyokwagala. That is when they say, hey, he has bear the fruit of love. era eyo ensomesa ya Yesu. And that is the teaching of Jesus. mwagalenga abalabe bammwe. Love your enemies. okwagala Love, bakutunuzaamu kukyayibwa. they direct it to hatred. essanyu Joy, bayitunuzaamu nnaku. they direct sorrow to it. wakati mu nnaku Amid sorrow, katonda wakusuubirira okubeera nga ate gwe olina essanyu. that is when God expects you to have joy. emirembe Peace bagiragira wakati mu confusion, mu katabanguko. is exhibited amidst confusion and trouble. awo mbu muganzi woono ali mu luyimba essuula ey'okuna olunyolo 16 mbwe empewo bwejja nekunsanga ekunsa ezeeno mbu muganzi walyoka ayanguwe ajje alye ku bibala. That when there is wind and storm, that is when your young sister will hurry up to come and eat of your fruits. buli kyonna ekibala ekiri wano Every fruit which is here, kiina embeera eteekeddwa okubeera nga ekitunulamu kiryoke kirabisibwe kibala ebibala. it has situations it has to go through for it to give flowers and produce fruits. okwagala nga kunaasimba obulungi emirandira munda mu ggwe, okwagala ddala okuli genuine. If genuine love is to be deeply rooted inside of you, kujjira watu wa muntu yakukyawa. it comes amidst someone who hated you. gwe n'osigala nga gwe osigadde omwagala ate eri mu mutima, si kusirika. kuba waliwo omuntu asobola okusirika era n'asirika n'agenda abwatuka omuntu maze ebbanga ddene naye nso tompita mu magezi nkusirikidde olwero ojja kundaba ogenda okulaba nga ajjayo ejjambiya. si ekyo kye tutegeeza. We don't mean that someone keeping quiet unto their enemies for a long time, then after some time they burst out into wrath and even bring out pangas. That is not what we mean. kuba bayibuli esomesa neega nti omusirusiru asobola okusirika n'omubalira mu bagezi. Because the Bible teaches and says a foolish person can be speechless and you count them to be wise. oli asobola okusirika ati wakati ng'afunye amukyawa. Someone can be speechless amidst hatred gwe n'olowooza nti abaze ekibala, and you think they have bared fruit, kibala kyakwagala. fruit of love. naye ng'asirise busirisa ati But when they are just quiet n'aganga bwantaddeko olukongolo and they're like, since he is following me, he's on me all the time, sijja mmunyega, I'll not talk to him. jja mmugulira wa mmundu. I'll just buy someone with a gun for him. kale gwe n'olowooza nti abaze ekibala, And you think he has bared fruit. kumbe ye anoonya wammu n'aga nja mmulungira butwa. And he's like, I'll just give poison to him. wano bayibuli etugamba okwagala abalabe baffe. Here the Bible tells us to love our enemies.
Mukama bulungi yeebazibwe. Praise the good Lord. Bino ebibala byonna ebiri wano All the fruits that are here, tusobola byogerako we can talk about them nga tuli baana ba Katonda when we are children of God. ne tuva mu nsi nga tetubaze kibala. And we leave planet Earth minus bearing a single fruit. Okufuna omulabe wo gwe bayita omulabe w'omwagale. Getting your enemy, what they call an enemy, love them. Wali olabye ekizibu okwagala ayitibwa omulabe wo? Have you ever seen a problem like loving your enemy? Kuba bwe twogera omulabe kati gwe olaba mwami wo gwe wagambye enviiri n'agamba siina ssente n'ogaaka nti omwami wange era namuwadde emmere namulaze okwagala. Because when you talk about an enemy, you're looking at your husband because you asked money for hair and he refused to give you, like, I showed love to my enemy. We are talking about mulabe wo atayagalikika. your enemy who is not easy to love. Mulabe Is an enemy. akulowoleza bubi. He already thinks evil about you. Ayagala kutta. He wants to kill you. Mulabe Is an enemy. oyo gwe bagamba nti osobole okumwagala. That is whom they talk about, that you have to love them. Talina kalungi kakwagalira. There's nothing good he wishes and thinks about you. Ayagala ofe. He wants you to die, Gweringa osigala okulukuta okwagala. and then you remain flowing with love inside of you. Bino n'ebintu si The byangu. things are not easy. Osobola n'okukibuulira n'akibuulira n'ovaawo nga tobaze kibala. You can even Bampe preach it, omucungwa gwange awo n'akambe kange. and you, the preacher, you leave minus bearing a fruit. Give me my orange and the knife. Bino ebibala byonna All these fruits, n'ebeera bino bye tulabirako even if there are these examples that we see, nabyo byennyini. even themselves, Ate waliwo n'eddaala era ery'okutuuka okubala ebibala. and there is a level of bearing fruit Ebibala binywerere. for the fruits to remain. Naye ne bwe gubeera mucungwa But even if it's an orange oba abeera evakkedo, or an avocado, buli kinna ky'oyinza okuteeka oba muyembe. every fruit you can put, whether a mango, Mucungwa gwo ne gubala ebibala. time reaches and it bears fruit, N'obirabako and you see them n'osanyuka and you rejoice, oba muyembe. whether a mango tree. Tosobola kutunula butunuliza oti n'ogugenda kuli ne gubeera kuli ne gukalirako ne gikunkumuka n'ogaba naye gubala. You cannot just look at the fruits, they dry, they wither, they drop, and you're like, hey, my mango bears good fruits. Bwe gumala okubala ebibala, After bearing the fruit, gwe mukama waagwo you, the master of the tree, okolayo kikola ate kiguleetera kukaaba. you do an act that causes it to cry. Oyinza kugusimba lugalo, You can fix a finger into it. gwabaze, gwayengedde, It bared fruit, it has ripened, naye ogunoonyezaamu ddala eri swiiti agulimu. but you look for the sweet deep inside of it. Kati guno nguleetera kambe. So this one, I'm bringing a knife for it. Kuleetera kambe n'olyoka ogusala. Goloza ngusala kati gugusanyuka olaba gukaaba ago ge bakaaba ago ge maziga. You bring a knife for it, you cut it, and the juice that comes out, they are the tears. Kati bwe gumala okukaaba And then after crying, ne ngutunulira ne guleeta kkala. then I look at it, it brings a nice color. Era siyinza kutimba mu nnyumba ne wano nengira ne ŋŋamba guyina ne kkala n'amazzi ogutesitinga nguleetera kintu kirumya. Still, I can't just display it in the house. It has a nice color. To test it, I bring something that hurts it. Buli lwennuma Whenever I bite, gwe gukaaba. it cries. Ate nze eno And me, eyeerimidde. I'm just enjoying. I'm a good farmer. I've got fruits. Oba si ki ekikola ekirala kye ndeeta? If not that, the other act I bring Kufuna giraasi. is to get a glass. Buli lwe gukaaba gukamba woowe woowe nze Whenever na. it drips out juice, it is shouting. I keep on squeezing. Yesu ajja kukamula. Jesus will squeeze you until Paka ng'amaze kukumbako kino kya. he tests you and you're tasting sweet. Ebimu bye bayita okubala ebibala okaabira mu mazika Mukama. Some of the things we call bearing fruit, you bear them as you cry, God, God, Nyamba. help me. Omuntu n'akusasula obubi. Someone pays you evil Kulwa bulungi. for good. Akuteeka ku muntu nga si mwesigwa. He puts you on someone not faithful at all. Omuwa ssente zo You give them your money, nga gwe wamukuumira ezze byonna n'obimuwa bulungi. and yet you kept his money and gave him all his things. Yazirya He eats your money, n'azimalawo n'abuuza endala and ziruwa. he finishes it. Is like, where is more money? Awo wennyini Katonda waakulindira alabe ovaamu supu. In that very place, that is when God waits for you to see whether you're producing juice. Ebibala tufe tetwagala bino byakulabako bulabi n'otulonogaya gubaze. Apaana. The fruits are not the ones we look at and you're like, it has bared fruit. No. Ensi ekunoonya ekukamulemu erabe. Bw'emala okukamulemu n'agamba akuze mu mwoyo. The world is seeking to squeeze juice out of you. After testing it, it will be like he has grown in the spirit. Muyembe bagusimba linnya.
A mango, they bite it with teeth. kakati gwobanyi nti bulijjo bw'oguluma guseka ruma. And for you think every other time you bite it, it is smiling. Continue biting me, continue biting me. Kino kye baleese eky'okubala ebibala. What they brought of bearing fruit. Gumya omugongo mu bulokozi gye wajja. May you have a strong back in the salvation where you came. Bya muntu asaze n'okola okusalawo n'ogamba nja kugoberera Yesu oba kiki oba mazigo oba ssanyu nja mu. There are things of someone who has decided and say, I'm going to follow Jesus, whether joy, whether tears, whether what. Kikajjo kitemayo kimaze okugira kino ekiraga ennyingo bweti ogenda okulaba ng'egize bweti n'olaba supu n'ogamba toyinza kumatiraawo n'ogamba nti kibeere okwo kikaliro kyani yakugamba obwatula bwati kwa. A grown-up sugar cane, you can't just look at it and you're like, let it stay there. You have to get a panga and you cut it. Ekiddako. What is next? You break it. Bajja kumenyaamenya paka. They will break you until. Bonna babigeranya ekirowooza nti oba omaze. You break it and it thinks you've finished. Tenokulanga oggyeyo erinnyo. And then it sees you bring out your teeth. You start peeling it. Kikaaba. It is crying. When you get something white, you put it in the mouth and you chew it. And the remaining piece of thing is not coming on me. And then they see you just throwing away the peelings. That soup, that gravy which comes out of it, which are like tears that come from fruits. Ekyo kye kituleeta ne tuguma tugamba ku lwa Yesu ku lw'obulamu obutaggwaawo newankubadde ng'embeera ziri bwe ziti nze nja kusigala nga mbala ebibala. That is what causes us to bear and say, for Jesus' sake, for the sake of eternal life, I'll continue bearing fruit. Si ku giraasi kakati abamu bagira ne bagamba bannaye kino kye baleese eky'ebibala nze nkulukutira nnyo mu bibala bannaye era singa bagenda mu bibala nedda bino birimu amaziga. Not in the glass like some people say, I enjoy juice from fruits. No, these things have tears in them. Wakati bagamba nti beera n'emirembe. When they say have peace, wakati mu confusion. Amid this confusion, bantu nga bakuwayiriza kino bakuwayiriza kino. When people are falsely accusing you, n'osigala ng'omutima gwo ng'ogukuumye ng'olina emirembe. Then you remain guarding your heart when you're peaceful. Mukama mulungi yeebazibwe. Praise the good Lord. Ekyo kye kyali ku Daniel. That is what happened to Daniel. Wakati nga bamusudde mu mpuku y'empologoma. Amid his being thrown into the den of lions, atula wakati w'empologoma. He sits amid his lions ng'alina emirembe gye. when he has his peace. Ate kabaka ali mu lubiri. And the king in the palace n'asula nga takombye ku mpeke y'atula. spent a sleepless night. Wakati mu mbeera. Amid this situation, nga gw'olina emirembe. when you have your peace. Wakati mu nnaku. Amid his sorrow, ennaku nga nnyingi. when there's a lot of sorrow, ate nga gw'olina essanyu and yet you have your joy, the godly joy. Seppangirire. Not just fake joy, ne essanyu ery'obwakatonda. but the godly joy. Mukama mulungi yeebazibwe. Praise the good Lord. Mu bantu ababbi. In thieves abayisaawo. that can cheat you, gwe osigala ng'ate gw'oli mwesigwa. and then you remain a faithful person. Bayibuli esomesa n'egamba nti bw'olimala okubba naawe ne bakubba. The Bible teaches and says, after stealing from someone, then they'll rob from you. Lwaki ate bwe mba nga mbadde mubbi? Why is it that if I've been a thief, baninzibye nga nange bwe nziba? they would have robbed me then as I rob also. Omala kulekayo kubba. You first quit stealing, Katonda n'alyoka agolokosa ababbi. and then God arose the thieves, obala ebibala. and then you bear fruit. Kubanga wali bw'oba okyabba. Because when you're still stealing, bwe bakubbako engoye essatu. when they steal 3 clothes from obba you, engoye essatu. you steal back 3 clothes, ne bajja ne babba engoye ebbiri. they come and steal 2 clothes. Bw'oddayo ganja kubba 10. When you go back, you're like, I'll rob 10 of them. Ne kati wano nga tokyabba. But when you're not stealing anymore, bwe bagolokoseza ababbi olyoka okiwulire naawe eri kye wakolako okiwulire bwe kisimba emirandira. that is when they arose thieves to steal from you, that you may feel the pain of what you did, to see how it deeply roots in you. Tubale ebibala ate ebibala ebinywerera. Let us bear fruits and fruits which remain. Ng'osobola okunywerera wakati mu mbeera newankubadde obutabanguko nga buzze naye nga gw'osigadde towuguse tokunkumuse. And you can be steady fast amid the situations. Even if troubles come, you remain calm, not falling. Onywerera ku mazima. You steady fast in the truth, nga tofuddeeyo oba ki oba ki. without minding of what circumstance. Okubala ebibala ebinywerera. To bearing fruits that remain. Kye walijjo.
what you were nga yesterday, kyogenda okubeera enkya when it is what you're going to be tomorrow, kyolibeera ne luli and it is what you will be in the future. empisa zo nga zo bwe zityo. When your habits are like that always. Mukama mulungi yeebazibwe. Praise the Lord. ekyo bayita okubala ebibala. That is what they call bearing fruit. mu bayibuli omwo mulimu omusajja atasobola kunywerera ku kyaliko. In the Bible, there's a man who was not established onto what he was on. bamuyita Nicholas. He's called Nicholas. Nicholas be bamu ku basajja ebalonda mu bikola by'abatume essula y'omukaaga okuva ku lunyolo okusatu. Nicholas is one of the men who were chosen in Acts chapter 6 from verses 3. baabalonda ng'abadinkoni. They chose them like deacons. naye Nicholas But Nicholas yasooka n'abeera ng'alina ebisaanyizo byonna ebimufuula okubeera omudinkoni. first had all the qualifications that could make him become a deacon. ne babalonda They chose them nga balaba ajjudde omwoyo. and they saw he was full of the Spirit. naye bw'ogenda mu kitabo kya kubikkulu essula ey'okubiri olunyiriri olw'omukaaga, But when you go to Revelations 2:6, Katonda agamba God says, nkyawa ebikolwa ebyaba Nicodemus. I hate the Good acts. nkyawa ebikolwa ebyaba Nicholas. I hate the acts of those of Nicholas. eri yasooka n'atandika bulungi At first he began so well, n'agaana okubala ebibala ebinywerera, and he refused to bear fruits that remain. n'atandika okukolawo kaloti. He started acting like a cult. yalemererwa ne batandika okweyisa obubi mu ngeri y'obwenzi. He failed and they started misbehaving in adultery. era mu lunyolo 15 mu kitabo kya kubikkulirwa, And in verses 15 in the book of Revelation, Katonda agamba nti nkyawa enjigiriza yaabwe. God says, I hate their doctrine. Nicholas yeeyawula okuva ku batume abalala bonna, Nicholas separated himself from all the other apostles, ne batandikawo doctrine eyaabwe. and they began a different doctrine. tusaana tubala ebibala ate ebibala byaffe binywerere, We need to bear fruits and our fruits to remain. nga kyewali luli era kyogenda okubeera. When what you were the other day, it is what you're going to be. bayibuli eyogera ku Yusufu mu lubereberye essula eya 49 olunyolo 22. Bible talks about Joseph in Genesis 49 verses 22. nti Yusufu muti ogubala ebibala ebingi. That Joseph is a fruit which bears many fruits. Yakobo bwe yali nga ayogera ku baana be agenda ababuulira ebiriddawo, When Jacob was talking about his children, telling them what was going to happen in the future, atuuka ku Yusufu n'agamba he reaches Joseph and oyo says, Yusufu muti this Joseph is a tree ogubala ebibala that bears fruit, ebingi. many fruits. negenda olabe Yusufu biki byayitamu. But go and see what Joseph goes through. batandika okumwogerako nti abala ebibala. And they start talking about him that he bears fruit. baganda be His siblings, bamutunda they sell him off nga bamaze omukyawa. after hating him. Yusufu Joseph ye n'asigala ng'abaagala remains loving them. baganda be. His siblings. ne mmanyi kitegeeza omuntu ekintu kyasinga okukola ekisinga okuluma ennyo si ye muntu ali awala, ye muntu ali okumpi, omuntu akuli okumpi kuba abakutegeera nnyo. People who hurt you most are not those who are far from you, but those who are near you because they understand you most. omuntu akuli okumpi abakutegeera. Person near you, they understand you most. amanya amapeesa gakwatako nenkwata kuno mba mumazeeyo. They know the buttons they can press to hurt you. kati baganda ba Yusufu So the siblings of Joseph, bamukyawa nga tebamulabamu mugaso gwonna. they hated him, seeing no importance in him. Yusufu n'alyoka abala ebibala, And then Joseph bared fruits. agenda okumaliriza By the time he finished, ng'abasembezza bonna ng'abasonyiye. he had brought all of them close to him and he had forgiven them. era tebakulagako nga Yusufu yeemulugunya ne munkola bwe muti ne muka Yusufu ng'ali mu busibe yasigala abala ebibala. And they don't show you Joseph complaining, you treated me harshly. Even in slavery, he remained bearing fruit. yabeera mu kkomera ng'alina emirembe gye. He stayed in prison with his peace. muka Potifaali bwe yamwesibisaako n'amutwala mu kkomera, When the wife of Potiphar took him to prison, tebakulaga nti Yusufu bwe yava mu kkomera they don't show you that after Joseph leaving prison, yandisoose kunoonya n'abuuza nti nga bwe bamaze okunsumulula kaakati he would have been like, since they have delivered me from prison, muka Potifaali ali luddawa. where is Potiphar's wife? kyandisoose okunoonya eggaali yandimaze omukutambuza mu kibuga ekyandizeeko musibira ku nnyumba ya Potifaali, noonye muka Potifaali eyansibisa nsobole okumusasula. Yusufu takola bw'ati. After moving with chariots in the city, what would be next is to look for Potiphar's wife to pay back evil. Joseph doesn't do like that. Yusufu muti ogubala ebibala, Joseph is a tree which bears fruits, ebibala ebingi.
many fruits. tubale ebibala ebinywerera. Let us bear fruits which remain. Bayibuli esomesa n'egamba mu kitabo kya Zabbuli essula eya 92 olunyole 14. Bible teaches in Psalms 92 verses 14. Ayogera ku batuukirivu ba Mukama nti ne baliba bakaddiye basigala nga babala ebibala. He talks about the saints of God that even if they grow old, they remain bearing fruit. Omuti gye gukoma okweyongera okugenda nga gukula ate gye gweyongera okuba nti ebibala byagwo biwooma nnyo. The more the tree grows old and mature, that is the more its fruits become sweet. Nina avocado wange awaka. I have my avocado home. Oyo mami yamumanyi. Mommy knows about it. Naye kati oli avocado teweetaaga na kuteekamu munnyo. The other avocado, you don't need to put salt in it. Yatandika ng'abala ebibala. It started bearing fruits. Ng'alimu n'ewuzi. Gye gugenze gugenda gweyongera kati gwateekamu n'omunnyo gwamu osusa bususa n'otandika okulya. As it went on growing, it even put salt in the fruits. You just peel and begin eating. Katonda atusuubira okubala ebibala. God expects us to bear fruits. Wakati w'omulembe ogwakyama. Amidst a crooked generation. Wakati w'abantu abatali bangu. Amidst people who are not easy. Ezo ze bayita embuyaga ze tulabye mu Lunyolo 16 mu Luyimba. Those are the ones they call storms we've seen in verses 16 in Song of Songs. Abantu abatali bangu. People who are not easy. Katonda abatusembereza tusobole okubala ebibala. God draws them nigh to us that we may be able to bear fruit. Kati nkuzzaamu amaanyi. So I'm encouraging you. Leka gira abantu nabo sebannayi nako abantu Don't be like, olotya bw'oba nga oli wakubala bibala abo Katonda batusembereza. I got fed up of people. If you want to bear fruit, such people are the ones God brings close to us. Tubaliremu abo ebibala. That we may bear fruits amidst them. Mukama omulungi yeebazibwe. Praise the good Lord. Mu lukuŋŋaana luno In this conference, kusabidde otandika okubala ebibala. prayed for you, you may begin bearing fruit. Ate n'ebibala byo binywerere. And for your fruits to remain. Bibala byo binywerere. For your fruits to remain. Nga bwe kubeera kwagala oggirayo ddala okwagala okuli genuine. If it is love, you bring forth genuine love. Yesu Jesus atugamba tuyigire ku ye. tells us to learn from him. Bwe bubeera bukkakkamu nga oli mukkakkamu n'ekiro naddi nawana ng'oli If mukkakkamu. it is gentleness, when you're gentle, whether night, whether day, everywhere when you're gentle. Mulimu abantu ng'empewo olumufuwako. There are some people when wind blows at them, Ekirimu ne kivaamu n'ogamba ono ye gundi. and what is inside of them comes out, and you get to know the real person in them. Bala ebibala. Bear fruits. Ku muntu atali mwangu. Upon someone not easy, Katonda gwakusembereza. whom God has brought close to you, Osaanira okubala ebibala. that is when you need to bear fruits. Ate era ekikula ky'okalakitayo Katonda era kwasinzira okusobola okuleeta abantu abakulinaana. And your nature or your character, that is where God depends to bring people close to you. Abasinziza bw'atyo. It depends on your character. Mulimu omuntu nga ye ali bw'ati nga asaana kumuleetayo omuntu anaamuzuukusa. There is someone so down, they need to bring someone close to them who will make them wake up. Engeri gy'oddugalamu. The way you're dirty Esalawo kika kya sabbuuni kigwe banaakozesa. determines which kind of soap they'll use. Mulimu abamu nga mwetaaga jiiki. There are some people who need jik. Kati ng'abakwetoolodde jiiki. When people around you are like jik, Ate abamu ba omo. and others need omo, Abalala ba kitole. others need bar soap, Abalala beetaaga mazzi buzzi. others need just plain water. Era n'enkunyaayo era naye esinziira ku kalakitayo. And even the way they wash you depends on your character. Mulimu abamu nga bangalo. There are some people you need to wash them using hands. Mulimu abamu ng'omaana kuluma mannyo. When others you have to first bite the teeth as you wash. Ne mulimu abamu ng'olinga ttundubaali. And there are others you're like a tarpaulin. Weetaaga kuteeka wansi. You just need to be put down. Ne bakulinnyako bulinnya. Then they trample on you. Gumira byonna Katonda byakuleetedde. Bear everything God has brought your way. Mu ngeri yonna Katonda akusuubira kubala bibala. In every circumstance, God expects you to bear fruit. Kankusaba oyimuke ku Let me magulu. request you to rise up on your feet. Yonna teweekwasa. Everywhere, don't give excuses. Yimuka ku magulu go tusabe. May you rise up on your feet and we pray. Okubala ebibala n'ebibala ebinywerera. Bearing fruits and fruits which remain. Nga kye walijjo ky'ogenda okubeera nakati. When what you were yesterday, it is what you're going to be now. Tugenda kusaba kansaba abayimbi bajje. We are going to pray. Let me ask the singers to come. Kubala bibala. Bearing fruits. Ebibala ebinywerera. Fruits which remain. Ebigenda okutwawula abaana ba Katonda n'abasitaani. That are going to separate the children of God from those of the devil. Biba bibala. They are fruits.
Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Muzeeyi abadde abulira n'agamba tetusobola bibala okujjako nga tuli mu Kristo. Mukama yeebazibwe. Tugenda kumugamba atusembeze waale. Yimusa ku mikono gyo waggulu. Nsembeza woli tonjabulira mbiwaayo byonna gy'oli opite mwagalwa Yesu njayanira gwe tewaliyo mulala afaayo gye ndi nga gwe mpuliramu Yesu ondage kubo ery'okwagalako mugambe nsembeza woli yimusa eddoboozi ly'omugambe tonjabulira Mukama biwaayo byonna gy'oli opite mwagalwa njayanira gwe teriyo mulala afaayo gye ndi nga gwe kumula yimusa emikono gyo ndage kuba eryokwagala yekwe gwe nneetaaga jayanira gwe yekwe yamba manye nti woli yimusa emikono gy'omugambe yekwe gwe neetaaga nze jayanira gwe gadi jayanira gwe yekwe yamba manye nti woli yamba manye nti woli yamba manye nti woli yamba manye
oyimusa eddoboozi lyo mu kiseera kino oyogere ne Mukama mugambe Mukama ng'otambula njagala onfuula omuti omulamu omuti gw'oyogeddeko gwasimbibwa okumpi n'ensulo ez'amazzi nga gubala ebibala mu ntuuko yaagwo nange njagala kubala bibala Mukama neetaaga empisa ez'obwakatonda okubeera nga zirabisibwa mu bulamu bwange taata ekyo kyonnoonyaamu ekyo kyoyaayaanira nsaba olwaleero ayi Mukama okuyita mu lukuŋŋaana luno tompitako mukwano gwange taata kubanga otuma ekigambo kyo Mukama oyogedde mu kigambo kyo n'ogamba ebigambo bye mumaze okuwulira mumaze okuba abalongoofu Mukama otubanja okubala ebibala ebinywerera tukusaba ayi kabaka mementula emitima gyaffe gijjeeyo buli kintu kyonna gyeyo buli kintu kyonna ekibala kitugaana okubala ebibala Mukama waliwo ekigambo kyoyogera mu kitabo kya Luyimba essula ey'okubiri olunyolo 15 timutukwatira ebibe ebito ebyonoona ennimiro zaffe ebyonoona ennimiro kubanga zimulisiza Mukama twala buli muze gwonna ogugenda nga gwonoona empisa mbaanabo taata twala bikolwa byonna twala buli njigiriza twala buli bunnabbi bwonna obutali bwa Katonda Mukama twala olwaleero tukolemu omulimu mukwano gwange taata twagala kubala bibala kubanga kikyo otunoonyaamu empisa ez'obwakatonda ezigenda otunywereza mu nnyumba y'Omukama ezigenda okutuyamba okulabisibwa mu maaso go nga tusaanidde Mukama tuyambe tuleme okubeera ebisasalala twagala naffe kubeera nga ndege ezaalinga ku kyambalo kya Alooni ezaavangamu eddoboozi eddungi eddoboozi ery'okukkirizibwa eddoboozi erisawundingira obulungi mu matuugo Mukama naffe bwetyo mu kutambula kwaffe mu lugendo lwaffe Mukama na yonna gye tuyitaayi kabaka mu bantu abatali bangu Mukama tusaba tubala ebibala n'ebibala byaffe binywerere Mukama empisa zaffe leka zireme okubeera empisa ez'okwekkiranya zibeere empisa ez'obwakatonda kati tuliiko kyakunenyezebwa kyonna abaana alaba balaba omulimu omulungi gw'otukozeemu balaba obwo bwakatonda obuli munda muffe taata baako nebyomementula munda muffe Mukama baako nebyeyusaayusa munda muffe jangu otukolemu omulimu Mukama ne mu nnaku zino Mukama ng'obanja ebibala oyagala kutuzaayo ku musingi oyagala kutuzaayo ku bulokozi oyagala kutuzaayo we twatandikira Mukama tukusaba olunaku olwaleero empisa zaffe Mukama zibadde ziweebuuse omulembe guweebudde empisa mu nnyumba yo naye tusaba ekisa kyo Mukama kiyite ku bulamu bwaffe n'olwaleero okuyita mu lukuŋŋaana luno Mukama wabeerewo ebintu eby'omwoyo bye tugenda okuyoolawo wabeerewo ebintu eby'omwoyo ebigenda okulabisibwa wabeerewo empisa ze tugenda okutambuliramu ebikolwa byaffe Mukama nga bikusanyusa enjogera yaffe Mukama nga ekusanyusa enneeyisa yaffe nga ekulumiza Katonda abantu abanaalabanga Mukama balaba omulimu gw'otukozeemu tetwagala kwogera bwogezi Mukama naye twagala kubeera bibala bya mulimu gwo tukusaba olunaku olwaleero Mukama totuyitako Mukama tukwetaaga ng'okola omulimu mu nnaku zino ezisembayo omwoyo wa Katonda twekkulawo gy'oli omwoyo wa Katonda tukuyaayaanira omwoyo wa Katonda tukuyita omwoyo wa Katonda tukwetaaga jangu otuyambe tusobole okubala ebibala omulembe gwe tutambuliramu mulembe ogutabala bibala mulembe ogutambuza abantu ng'ebisasalala mulembe ogutambuza abaana ba Katonda nga boogera boogezi nti oyo yalokoka Mukama empisa zaffe leka zitwogerere okuyita mu bibala byaffe Mukama binaatwogerera n'abantu banaalaba Kristo atudde munda muffe oyogedde mu kigambo kyo n'ogamba abanaabalabanga nga mutuumiddwa erinnya lyange Mukama twagala erinnya lyo lirabisibwe tuleme okubeera abaana abagenda okuswaza abaana abaleeta obuyinike Mukama tusaba olunaku olwaleero taata entambula zaffe abaleete batambula bulungi ebikolwa byaffe nga biswaza eggulu ebikolwa byaffe nga tebitwanana n'ekyo kye twogera Mukama olunaku olwaleero okuyita ku bikolwa byaffe n'ebigambo byaffe abantu banaalaba Kristo atudde munda muffe banaalaba omulimu gw'otukozeemu Mukama twewaayo gy'oli olwaleero twewaayo gy'oli otukolemu omulimu taata waffe gwe mubumbi
gwoba otubumbabumba wonna weetaaga okulongoosa tulongoose okutusanga tusaanidde okusikira obulamu obutaggwaawo. Mukama tuli mu mikono gyo, Mukama tukolemu omulimu, Mukama tukuyaayaanira, Mukama twetaaga gwe mukwano gwange, twetaaga gwe musumba wange. Mukama yingira n'emitima gyaffe, wabeerewo ebintu by'oteekamu, mubeere bulamu bwaffe bwe tutambuliramu, empisa ez'obwakatonda, embala ey'obwakatonda ng'erabisibwa munda muffe, eyetuggulira enzigi ez'omwoyo okusobola okuziyingiramu. Tukusaba Mukama otukolemu omulimu, jangu otukolemu omulimu Mukama, totuyitako Mukama, tukwetaaga gy'otukolemu omulimu, tukwetaaga gy'otusinkane, tukwetaaga gy'otuyambe, tukwetaaga gy'otukyalire. Mukama tuli bubi, jangu otuyambe mukwano gwange, tutuyigirize kwawula bya muwendo kubijjamu ebyo bitali bya muwendo. Naye Mukama okuyita mu lukuŋŋaana luno tuyigirize okwawula eby'omuwendo okubijjamu ebyo ebitali bya muwendo. Tukusaba otuyambe Mukama, tunywezebwe mu nnyumba yo, tunywezebwe mu nnyumba yo, tunywezebwe mu nnyumba yo Mukama. Tukubeerera abaana abawunya effumba eddungi, tukubeerera abaana abasawundinga obulungi, abantu abanaatulabanga Mukama balaba omulimu gwo Mukama. Taata tuli bibala bya mulimu gwo, jangu okinyweze mu bulamu bwaffe, jangu okinyweze mu mitima gyaffe, tukiyaayaanire kye tukyetaaga. Tuyigirize okubala ebibala, tuyigirize okubala ebibala n'ebibala byaffe binywerera Mukama. Tubadde tuli awo nga tetubala bibala, naye tukusaba olunaku olwaleero tweyama tugenda kubala ebibala, tugenda kubala ebibala, tugenda kubala ebibala. Twewaayo mu mikono gyo Mukama, wawaagula byonna, wawaagula byonna, wawaagula okwewolereza, wawaagula amalala, wawaagula Mukama okwegulumiza, wawaagula buli kintu kyonna Mukama. Tusimbe mu ekigambo kyo, leka tukkirize ekigambo ky'okutuula mu mitima gyaffe, ekigambo ky'okutuula mu bulamu bwaffe, ekigambo kyo Mukama twagala kukirya kiryoka kitulongoose, twagala kulya ekigambo kyo Mukama kireeta enjawulo Mukama. Twagala kuyingira mu ffe, twagala kuyingira mu ggwe, tubulire mu ggwe, tetwagala kulabisibwayi Mukama. Kristo gwoba olabisibwa munda mu ffe, jangu otuule n'emitima gyaffe, tuula mu nda zaffe Mukama, tuula mu bulamu bwaffe olwaleero, tukolemu omulimu Mukama. Leeta enkyukakyuka ennene, leeta enjawulo mu bulamu bwaffe, tonnyesa enkuba ey'omwoyo, tukuyaayaanira, tukwetaaga, tetuyinaayo mulala Mukama okuggyako gwe, gwe wekka gwe musumba waffe, gwe wekka gwe muyambi waffe, gwe wekka gwe kyakuddamu, gwe wekka gwe twenyumirizaamu. Jangu otukolemu omulimu, jangu otuyambe Mukama, jangu otukwateko Taata, yamba abaana b'okubala ebibala n'ebibala ebinywerera Mukama. Bubeere bulamu mwe tutambulira, bubeere bulamu bwe tubeeramu okubala ebibala Mukama. Jangu otuyambe Mukama, buli ssekinnoomu yenna Mukama, ekyo ky'otubanja, ekyo ky'otusuubiramu, tukolemu omulimu Mukama. Twewaayo gy'oli olwaleero. Mukama tukwebaza, Kabaka w'abakabaka twongera okuwa emitima gyaffe ogikolemu omulimu. King of Kings, we give you our hearts that you may do a work in us. Tusobola kubala bibala nga tuli mu ggwe nga naawe oli mu ffe. We can only bear fruit when we are in you and you in us. Mukama tukwebaza olw'ekigambo ekitujjidde. Lord, we thank you for the word that has come unto us. Weebale kutwagala ayi Katonda ayinza byonna. Thank you for loving us, Almighty God. Era Taata tukkiriza tugenda kubala ebibala. And we believe that we shall bear fruit. Kubanga tutuma ekigambo kyo n'okitumira bwereere. Because you cannot send your word in vain. Mukama tuwaayo obulamu bwaffe gy'oli. Lord, we surrender our lives unto you. Tukuwa ekitiibwa gwe Katonda eyatwagala. We give you glory, you the Lord who loved us. Ffe amatabi agaali ag'omu nsiko. For us who are in the wilderness, n'otuteeka ku zabbibu eddungi. you put the good vines in us. Mukama kola omulimu gwo mu ffe. Lord, do your work in us. Kola omulimu gwo gye tuli. Do your work in us. Tukwebazizza. We thank you. Tukwebazizza. We give you thanks. Tukwebaza Yesu. We thank you, Tukwebaza Jesus. omwoyo omutukuvu. We thank you, Holy Spirit. Mu linnya erya Yesu mwe tusabidde. In the name of Jesus we have prayed. Kaakano nga tukyasiriikiridde ffenna. As we still remain silent, oyinza okuba ng'oli eyo. maybe you are there, nga Yesu tajjanga mu bulamu bwo.
And Jesus has never come into your life. nga naawe toli mu ye. And you are not in him. Kaakano nsaba ompuubireko, nsaba owanika omukono gwawo wooli. I request you to lift up your hand wherever you are. Kubanga ebyokubala ebibala bikola nga Yesu ali mu ggwe ng'ate naawe oli mu ye. Because you can only bear fruit when you abide in Jesus and Jesus abides in you. Nsaba owanika omukono gwawo wooli. I request you lift up your hand where you are. Wanika omukono gwo nga gw'ogamba njagala okwetwalira Yesu Kristo ng'omulokozi wange. Lift up your hand if you say, I would like to take Jesus as my Savior. Tuwe Katonda ekitiibwa. Let's give God the glory. Tumukubire mu ngalo. Let us give a mighty hand clap unto him. Nga tumwebaza. As we thank him. Mukama tukwebaza. Lord, we thank you. Weebale kutwagala. Thank you for loving us. Tukweyanziza. We thank you. Mu Kristo Yesu mwe tusabidde. In Christ Jesus we've prayed. Amen. Katusiime worship team. Let's appreciate the worship team. Nateera katugolole emikono gyaffe. Let us also stretch our hands eri omusumba Andrew Semakula. Towards Pastor Andrew Semakula. Twogere ebigambo eby'omukisa. And we speak words of blessing. Nga sikuwulira bw'oyogera. I can't hear you speak out. Mukama tukwebaza olw'omusajja